Curriculum ya Uganda emyaka egisoba mu 50 ebadde tekyusibwanga era nga kuno kubadde kusoomoozebwa eri be kikwatako naddala mu nkyukakyuka ezze zibaawo mu nsi. Omumyuka wa komisona avunaanyizibwa mu masomero mu Ministry ya Education, Ismail Mirinda, ategeezezza nti curriculum empya yakusesera ku by'emikono kiyambeko okumalirawo ebbula ly'emirimu naddala mu bavubuka. Twogerako eddiini egitwala nga kintu kikulu. Bwe twogera ku values ezimu omuntu azifunira mu ddiini, so twakiraba nga kyetaagisa era mwezi. Waliwo ne area endala yali ya languages, local languages, era ng'abantu batya bagamba ennimi zaffe zigenda kuvaamu biki, naye kati local languages lyerimu ku ssomero era. Ono abadde ku ssomero lya Bweyogerere Hussein Turabi Senior Secondary School ku kuvuganya kw'abayizi oba giyite Music, Dance and Drama Day. Omusomesa tugenda kumutegeka abadde asomesa kino abe nga asoma okusomesa ki ekirala. Wabaddewo okutya abantu nga bagamba banaita curriculum empya abasomesa bagenda kulwa emirimu, if anything bagenda kufuna ki. Ono ategeezezza nti okumala emyaka 60 tewabadde kukyusa mu curriculum ya Uganda, nga kino kireeseewo okusoomoozebwa naddala mu masomo agasomebwa wano nga ebisinga obungi bibadde bikadde. Ono agamba nti minisitule yamaliriza enteekateeka ku curriculum eno nga yakutandika omwaka ogujja. Mu nteekateeka eno empya abayizi ba O-level baakusoma ku tekinologiya, okuyiiya oba katemba n'ennyimba, okubala ennimi n'ebyeddiini, ng'amasomo gano 8 galina kuba ga buwaze eri buli muyizi. Bagenda kufuna emirimu kubanga omuntu asobola okukyusa n'ava abadde tafunira mulimu oba abadde asomesa fine art nga omulimu guli limited n'asomesa music n'asigala nga alina ki enomu. So tewali kutya nti abasomesa tebajja kuba na mirimu. Ekirala tewali kutya nti abasomesa tebajja. Ye head teacher w'Obweyogerere Secondary School Amina Nakabuye agambye nti kye kiseera abazadde nabo okwagazisa abaana baabwe amasomo nga okuyimba ne katemba okuva lwe bagatadde ku curriculum empya. 2017 tulina curriculum empya ejja ya 8 learning areas, ng'ekimu ku those areas mulimu music, dance and drama. Muzadde alina okukimanya abeere mukkakkamu nti ffe tukitandise naye kijja kuba kyabuwaze gye tugenda mu maaso. Kuba batakyagala omusomo gumu ogiriwo gavumenti gyetuteekera. Julius Mutebi nga ye mmeeya wa Kira Municipality asiimye gavumenti olw'okutandika curriculum empya nga kino kyakuyambako ku bayizi baffe naddala ku by'empisa ssaako okukendeeza okunoonya emirimu. Katonda nyambyeko n'entambulako mawanga ga Europe osanga omwana ng'azanyazanya n'okumotoka oba ayimba buli kiseera, omuzadde agenda mangu n'amugulira kijjo. Abayizi bavuganyizza mu kuyimba, okuzannya katemba, ebitontome, amazina g'ekinnansi n'ebirala nkumu. Okusinziira ku bakugu, enteekateeka eno yakujuna abaana battu nga bangi ku bo babadde basoma bya kyeruppe nga ekyennaku tebibagasa yadde mu bulamu bwa bulijjo.